Yes, alright. Awo wenyewe tugenda kubanga tutandikira. Chief of Defence Force Muhoozi Kainerugaba akawangamudde wavuddeyo n'akola bold statement egenze maaso n'okuniikiriza ba foreigners ba investors abamawanga ageebunaayira ba ambassadors bonna be tubadde tulinamu nabo diplomatic ties kibeewuunyisiza okusinziira ku statement Chief of Defence Force Muhoozi Kainerugaba gyakoze. Statement ino gyakoze agikoleddewa era asinzidde ku ki era nalwaki agikoze bye tugenda okubeera nga tutunuulira naye gwe ky'obumanyi oli ku Yugi Update Civic osinzira oba ng'otuwuliriza gwatanatweyongako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere ng'otwegattako. Abaana mu diaspora mbalamusizaako nnyo mwe bali kwekuumira ku mayengo gano aga Yugi Update TV. Muhoozi avuddeyo n'agamba tagenda kubeera ng'atolereetinga foreign interference, tagenda kuganya kubanga ayingirirwa abasajja abagwira tagenda baganyako wadde n'omulundi n'ogumu n'akatono nga bayingirira ebyobufuzi byabwe. Bino nno ebigambo Chief of Defence Force Muhoozi Kainerugaba avuddeyo ku lunaku lwabadde lwakuna n'alabula olunaku luno olwokuna avuddeyo n'alabula ye kyayise nti foreign interference mu countries affairs ng'agamba the military would safeguard the country's sovereignty while continuing effort to improve the soldiers' welfares. Ng'agamba eggwanga nga twesigamye ku magye gagenda kubeera nga gakuuma eggwanga n'ebyayo saako n'okuteekawo amaanyi ag'enkinala okutumbula ku bajaasi b'eggwanga. Wuliriza nga badde ayogera ku pass out ceremony eyabadde eyimiriddwako ba recruiters abawera 1,000 mu UPDF. Intake eno yaliwo ng'ennaku z'omwezi 18 nga omwaka 2025 to 2026 basically ku military training school Kaweeweeta eyatwalibwa omwaganya President Yoweri Kaguta Museveni saako ne Muhoozi Kainerugaba nga bagamba Uganda was peaceful and secure but faced challenges from external actors seeking to influence its affairs. Ng'agamba nti Uganda bano bagamba nti Uganda yali fair, yali ya ddembe era yali secure. Naye ng'egenda maaso n'okufeesinga challenges eziri external ez'owabweru ez'obunaayira bagenda maaso n'okubeera nga bawennemba ne challenges ebizibu okuva mu external actors nga banoonya influence okuva mu affairs. Ebigambo bye biwulirize bulungi nnyo. Ebigambo bwe bino byandimuzaalira kalumanywera. Njagala tubyetegereze bulungi nnyo oba oli awo byanditattana ekitiibwa ne integrity y'eggwanga Uganda saako ne diplomatic ties. Era ng'agamba mbigambo bye Chief of Defence Force Muhoozi Kainerugaba mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Museveni era nga presidential advisor ku UPDF operations ezikolebwa mu institution ene ya UPDF. Ng'agamba mu bigambo bye ebifuutifuuti nti we shall not allow foreign interest to determine our national narratives. Bibadde bigambo bya Muhoozi Kainerugaba nti bagenda kuganya n'omulundi n'ogumu n'ogw'eddagala foreign interests abagwira bagende maaso n'okubeera nga balaga obuvumu bwabwe ku bigenda ku biwanuuzibwa mu ggwanga lyabwe Uganda. Kino no kitegeeza ki? Ng'omunnayuganda wandibadde tosooka kusanyuka nti omusajja atulagiddeko bwereere abasajja abo bakyerupe. Omanyi abasajja abo beefuula eky'ekitalo, beefuula ab'ekitalo, beerabawo kati omusajja nti abawemukidde eggambo. Tosooka kusanyuka kubanga buli w'obeeraawo buli ggwanga eribeera nga terina kalabaalaba tukkirize Gaana munnansi ajeezebwa mu nsi yaabwe. Bano abasajja be bagenda maaso n'otulingiriza mu nsi zaffe batuteerawo akaweero. Ekyo njagala okitegeere. Gavumenti singa yali terina foreign funds zino nga tebeeguya mawanga g'ewabweru nkutegeeza gwe muganda wange gwe munnansi singa ojeezebwa n'okusingawo kati bino by'okaaba biwero olw'ensonga nti bakimanyi bano abasajja bayinza obboggolako ne babasala interest ne funds ze babawa era bakitiira ddala nnyo.
ate era nga bakimanyi bulungi nnyo singa bagenda ku maximum extent y'okujeeza munnansi bayinza obutasigala mu buyinza ate ng'ekintu kye basinga okusafeguardinga n'olaba bakola powers bakola bills amendment bills simanyi bino twala tugende sovereignty bill bagezaako okwetonderawo shield eziba protectinga okubanga beenywereza mu nfeeyo gye balimu beekuumire mu buyinza. Teri kintu kisinga butiitiizi nga gavumenti eno. Ekigambo gavumenti kitiitiizi nnyo n'okusinga omuntu w'owansi. Ekyo kinyagala otegeere nti bo n'owekaba kasonga katono nnyo bareactinga kubanga bo tebaagala ene interference ene occurrence eyinza obbakanga bajja mu buyinza ate nga kyekintu y'ensonga yaabwe. In fact yeringa ye mission yaabwe yabaleeta mu bukulembeze kubeera mu buyinza kwekuumira mu buyinza nti wansi singa tubuwamba ekiddako tetuta kintu kino singa tukita ekiddako mu kimanyi kyobola bayajja ne mwami Kaguta Museveni mu kujja mu buyinza yajja ne family ye n'abooluganda be n'abawa ebifo ebisava nga kigendererwa kyaki ekigendererwa kya kutondawo obwesigwa mu gavumenti ye na kwekuumira mu buyinza. Okitegedde ekintu ekyo ebintu bino byonna byonna ebizzeewo kukyusa constitution kukyusa bill byonna byonna akabonero kali kamu kuteekawo bills mu parliament ziyisibwe okwata mu constitution byonna byonna tebyoleka nti omusajja ayagala okuba nga akulaakulanya eggwanga linedda. Omusajja agezaako kwekuumira mu buyinza agezaako kubeerawo agezaako kubeerawo. Nyongera okujjukiza nti oli ku UG Update Civic osinzira obanga otuwuliriza abali ku emitala w'amayanja abatannetweyungako bategeeza nti nno mugende wansi ekigambo subscribe weekiri mukikonemu mubeere nga mutwegattako wabula munansonyiwa obutababuuzaako mukuliko obwakedde kansubire nti ebintu byatambudde bulungi olunaku olw'eggulo. Ngenda maaso n'okusaasira mmwe mwenna abakosefu nammwe abafiiriddwako abaabwe nammwe abalwadde musobole okubeera nga mukuba ku matu nammwe abali mu nnaku Mukama Katonda abasibe ekimyu nga mugenda maaso n'okuba nga mutuwuliriza. Mbeebaza nnyo mwabagenda maaso n'okukazana eno nga wotuninze in UG Update TV buli kasonda kansi musinzira okuba nga otuwuliriza. Naffe nno tukola omulimu ogw'ettendo okuba nga tubasakira information weewaabo abamu mugamba teba credible eri credible etya era eri credible yefaanana etya netali credible yefaanana etya. Ffe tuba tugenda maaso n'okuba information efa mu ggwanga lyaffe ffe tumanyi oba mwagitegedde oba temwagitegedde nno mutusaasira olw'okumala obudde bwaffe bwa ssaawa ng'emu nga twererejja so ng'ebigambo by'okugamba wabiwulidde dda naye ate kankubuulire information mu byafaayo ebanga woolaba ennyiriri mu Bible oba mu Kuruhani nti singa pasita ajja n'asoma olunyiriri lwe lumu olunyiriri nga naye walusomako pasita naye najja n'alusoma teweekandaga n'ogamba kati pasita byatandise osoma nabisoma dda kanfulume. Oba omanyi kyagenda okwogerako omanyi Mukama Katonda we kyeyamubukkiridde ku budde obwo ku lunyiriri olwo kiwasoma gwe kyeki kyotegeera naye ebigambo Mukama bye yakubukkulira omwezi oguwedde si byagenda okubikkulira omwezi guno. Luyinza okuba nga lunyiriri lumu naye ku luno nga ze n'ensomesa mpya nga ze n'ebyokubikkulirwa bipya ebiri mu lunyiriri olwo by'otaategera nga ate ekyo nga saakitegeera ate nga mbadde ndusomye nno okuva enagula Bible maze naye emyaka. So ne information nno weetyo weeri tukuwa information naye interpretation yaayo eyawukana. Gweoyinza ofuna message n'oginterpretinga bubwo kyokka ate nange nenkuwa interpretation eyange nolaba nga twawukana. Kati gwagamba nti amawulire gano oluusi tetukuwa gali current ekyo oba weerimba. Tuyinza okuba nga just news gye tutayinanga eri current naye ate information gye tuba tukuwadde eba eri current information eri related eri relevant ku nsonga egenda maaso mu ggwanga tebeerako either past tense oba previous oba current oba now tense. Information onagitwala n'ogikwata n'ogitwala nga bweri n'ogenda n'ogamba omusajja atantangazza ku kino kyembadde simanyi. So that's what we call information. So kati mwabaddeyo ne mutugaya ku kitugenda maaso n'okola okuba olabye omutwe
okuba owulidde byenjogera mu kusooka ano golowooza bye bigenda okubeera munda nedda baaba buli muntu alina entaputa gy'ataputamu ebibye nze nnyina entegeera eyange n'oli alina entegeera eyiye oli engeri gy'abitegeddemu gy'ayinza obbikuwa ate n'abalala ayinza okuwa first information n'agikuwanga weeri n'ogitegeera naye nga togitegedde kikyetwala naye ffe tugitwala buziba ne tugisensula ne tugiyuzaayuza ne tugituuka munda tukulage ki ekirimu ki kye batakulaze wano ki kye bakweseemu naki ky'oba osuubira so okubeera bulindaala mu ggwanga lyaffe banange bannankyukakyuka mulina okubeera nga muli vigilant ku information yonna ejja temutwala butwaza information muyige okusomera ebbaluwa muyige okusomera ebbaluwa mu bbaasa si buli kintu nti nno kigenda kubeera nga kisabuukuluddwa mujja wano ku Yugi Update 7 abagambye mugenda kuyiga okwawula entengotengo ku ntula ndiwo yawula nti eno ntula naye waliyo entengo munda waliyo entengotengo munda kakati information gye tugezaako okubawa munansonyiwa okulandaga ennyo naye ng'oli ku Yugi Update 7 kosinzira obba ng'otuwuliriza bw'atannatweyongako okkirira wansi ekigambo subscribe weekiri abali emitala w'amayanja ntegeeza mmwe abali Qatar, Oman, Dubai, Saudi Arabia, US, UK, Canada, Austria mwenna abali eyo buli kanyumiro kansi yonna mukolera ddala ekintu eky'amaanyi ennyo kati information yiino teyafulumye leero gyembawa yafulumye eggulo bangi mwagifunyeeko naye bangi temwagitegedde ate bangi temwategedde makulu gaayo nammwe abaabitegedde temunajja mu makulu gaayo temulina kye mwagigeraageranyizza temumanyi kiki ekiri munda temumanyi baani abaatagetingiddwa mwe mwagenze bugenze ku Twitter nga mufollowing account ya mukulu byataddeyo nga musoma ebyo ku Twitter statement yabadde eki we shall not allow foreign interest to determine our national narratives that is all full stop really can that statement make 1 hour over 50 minutes or 40 minutes kati gwe weebuuze 40 minutes nzijjawa ku statement eno ngena maaso n'okuzimba n'okulaga ebiba amakulu agali mu kintu agali mu statement omuntu akola bukozi statement wetu omukulu kati ngono ali ku ddaala lino erya waggulu Chief of Defence Force tamalaga kola just statement ng'eri awufa gwe n'ogitwala nga woogirabye oba tosobola gisaba okulwa then awo subscribing na ku Yugi Update TV tuba tugenda gikusaba okulira tukulengeza obuvu n'obuddo wajeeva waweeri waweekutwala yabadde ategeeza ki ekigendererwa kyabadde ki yabadde atagetinze eki kaakati wano mu statement eno tutunuulidde ku interest ku sovereignty ku diplomatic ties ez'eggwanga Uganda naddala diplomatic ties kubanga kuva edda tuyimiriddewo kuwa diplomatic ties tulina n'amawanga gano ag'ebweru okwewala entalo tuliwo lwa diplomatic ties okubanga tuwangudde entalo nga batwogerako nga bannantameggwa mu kulwana entalo batusindise Somalia batusindise mu DRC wuuyo Sudani wuuyo Khartoum wuuyo ruddawa foreign powers that is kibayita diplomatic ties Uganda efuniddemu ebintu bingi nnyo sente skills equipments emisomo gye tubadde tutumanyi kakati eno statement wookolebwa weeti ng'erabula foreign powers kiriza obagaana Uganda tubadde tusigala kyekimu abasajja abadde ne interest otandika otuinvestinga mu batandika okwesikamu ne bagamba obanga oyo batandise okola statement ng'ezo nze nkivuddemu sigenda ateeka eyo sente zange nteekayo sente zange ennaku 2 myezi 2 omusajja amale yeekyange olaba yeekyanga tetunnateekako omukono kakati bino bye tugezaako okuba nga tukulaga tetuba tetugera mu maaso nakulengeza muntu omu oba nga kulumbagana muntu omu abakulembeze baffe tubassaamu nnyo ekitiibwa nefe wantukuwa information tugezaako saba okulula ensonga tukulage wa weetutwala nawa wetudda tuli bumu nagambye oli ku Yugi Update TV kakati wuliriza
nga tukyagenda mu maaso nga tukyasabuukulula okubawa eby'omunda bye babakisa mmwe abakuyuga updates evimu wenkameka ababifuna njagala tutambulire wano nti okuttattana ekitiibwa ky'eggwanga Uganda wabweru ebunaayira kikosa kitya ggwe munnayuganda teri nsi jja kwagala kujja kukola tuwa mu ggwanga lyo baforeigners bajja kuba nga tebajja mu ggwanga lyo olw'ensonga nti obayisaamu amaaso bawulira nga tebali seefu okujja mu ggwanga lyo era ebigambo byo atawinga ebigambo ebikufulumamu newankubadde oli mukulembeze biba bibakanga kiteekawo eggwanga kifiiriza eggwanga kituzziza ddala emabega nnyo ekyo kyenjagala mutegeere gwe yina omukulembeze ng'okola statement wadde abagwira abakyala tetubaagala yes naffe tetubaagala naye balina bye bakwatiridde bingi bye tutayinza ensobi nnyingi ze twakola okuva emabega ensobi nnyingi ze twakola okuva emabega ebikyamu bye twakola abasajja bano obuyambi bungi bye baatuyamba nabo okujjukizaako katono gwe mukwano gwange ali eyampuliriza tujjukire bulungi nnyo mu biseera aba European Union we baakyalira ekitebe kya National Unity Platform ebyo ebiseera obijjukira bulungi kyekyo ekifaananyi kyenkuwadde bagenda okukola accountability eri ekibiina kino obuyambi babadde babawa funds babateekeko embalirira era embalirira baagibala bulungi era kigambibwa nti ekyasinga okunyiiza Muhoozi Kainerugaba oba gavumenti neyeekengera abasajja bano ambasada w'eggwanga erya Germany ne banne we bagenda ku kitebe kya National Unity Platform baamalayo essaawa nnyingi ne kyeraliikiriza bano ne beebuuza adde bagenzeyo nga bagenzeyo okukolayo ki oba okitegeera baatya nti abasajja bano bayinza obbabbira ku byama era okuva olwo njagala ojjukire bulungi nnyo Muhoozi Kainerugaba n'aggulawo olutalo n'agamba ambasada ono yali ani James Swan was it James Swan nedda kale tukitwale nti ambasada wa Germany erinnya lingenze limbuzeeko bayanirizibwa era balaba ebikulu byatalabangako ne bagamba what a political party ekibiina nga kino tukiwadde ssente naye nekikola n'embalira nekitulaga ssente zonna gye ziraze naye nga wano gavumenti ennamba tosaana nakola accountability ku funds gye bazibabawa kati ne batandika okuba nga bakuba ebituli mu gavumenti interest neetandika okujja singa ekibiina kino kigenda mu buyinza just ngamba nze ndowooza abasajja bafunamu ndowooza nga singa kino ekibiina kigenda mu buyinza neggwanga liyinza okweyagala era okwesiima naye bannayuganda tebamanyi ekyo ne bakivaako naye okuva we bagendayo Muhoozi n'aggulawo olutalo n'avayo n'alangirira nga waawadde ennaku embale takyayagala ambasada w'eggwanga erya Germany aba European Union baamuke bakwatemu obwabwe bave mu ggwanga erya Uganda era n'agamba agenda kutikkamu obubwe amuzze mu Germany ensonga nno teyali yakusaaga teyali yakuzanyirako kubanga tujjukira na bulungi nnyo Muhoozi Kainerugaba ng'agenda maaso n'okukola board statement saako n'aba UPDF banne ng'omwogezi wa institution eno eya UPDF bagenda maaso n'okubeera nga beewera nkolokooto nga bagamba nti ono tebakyamwagala mu ggwanga lyabwe olw'ensonga nti baakizudde era baakoze okunoonyereza ng'akwatagana n'abatujju ambasada nti ekibiina babuuza butujju ki nga bagamba mbu ekibiina kya National Unity Platform si kibiina kya byabufuzi nga mmwe mukirowooza wabula kabinja akali awo ak'abatujju aka terrorism just kalina branches mu Tanzania Kenya gye cooperatingibwa era kyeyagenda mu maaso n'okutta abantu bino byali bigambo bya Chief of Defence Force ne banne oba okyajjukira bulungi ebiseera ebyo wabula ambasada kye yakola n'ayolekera eggulu babituulemu ne Sali Musale tujjukira bulungi bagenda ne babituulamu ne Sali Musale era Sali Musale mu statement ze yakola wati n'agamba nti no just mwana era bajja mukwatako waliwo ensonga ezimu ezimusobako
wabula ambasada ye kyamutwalayo ng'alaga titali seefu na bigambo bya Muhoozi Kainerugaba eby'omutiisatiisa nga wagenda omukwata yalaba nga obulamu bwe tebuli seefu. Era eggwanga erya Germany bwe lyabiwulira ne baanukula ne bagamba nti ebibasiba ku ambasada waffe byamusibako matugambuzi kumuliisa ngo tetubimanyi nako be bamanyi ebyabwe ebyomuteekako obutujju mbwadde akolagana n'obubinja bw'abatujju oyo Muhoozi yamanyi ebibye. Kati njagala okubuuza naye ng'entabwe evudde lwakuba nti basinkana ba members ku kitebe ekya National Platform wali Makerere Kavule. Kati golowooza ekitiibwa ky'eggwanga Uganda kyasigala kitya ate era n'enkolagana yaffe ne Germany yasigala etya ne European Nations yasigala etya byemu ku bintu bye njagala olowoozeeko ennyo. So we nkugamba nti n'ensonga emu egenda mu maaso n'okuba nga ettattana ekitiibwa kyaffe nga bannayuganda integrity sovereignty byonna nga tubigase wamu naddala diplomatic ties ze tusinga okubeera nga twetaaga. So ne statement eno ekoleddwa egamba we shall not allow foreign interest to determine our national analytics. Kitegeeza nti Uganda tulina okwesabira statement ng'eyo eva mukulu. Abasajja wano olumu we balinywa amazzi ne bakkuta ne batuggyako omukono Uganda tulidaaga tulijeezebwa ate nga batujeeza si balala bannaffe abali mu gavumenti abatutwala bannansi bannaffe wabula amawanga ago gajja kusituka mu lumu oliraba kibayita omuyonga mu ggwanga lyaffe Uganda. Olwa statement ezikolebwa nga tezeekennenyeddwa teri mukulembeze atayipinga ku social media nga talina editor. Alina okubeera ne editor agenda maaso n'okusuulayo ensonga zino. Katwebuuza editor ebintu bino abitunulamu oba naye asasula busasulwa kubeerawo nga editor. Ebyo nabina tuba twetaaga okuba nga tubimanya. Nagambye oli ku Yugi Update Civic sinzi oba nga otuuliza. Nagambye mu nsonga ento tulina mukulembeze n'omu gwe tulumbagana. Abakulembeze baffe tubaagala nnyo naye twagala bakyuseemu ku lw'okubeerawo kw'eggwanga Uganda. Eggwanga nga bwe bagamba bakiriminga nti balituusizza wano era balyagala nnyo balyagalire ddala tebatunuulira akaseera ke bagenda ddirekulira batunuulira akaseera ke ligenda okukomako n'emigi gy'emito lyeyagalire nga beeyagalidde mu ggwanga lino. Ekyo kye kintu kye twagala. Okitegeera ekintu ekyo simanyi gwe ndowoozayo naye ng'endowoozayo osobola ogireetako endowoozayo nkugambye osobola ogireetako ku Yugi Update CV n'ogenda mu comment section n'ogiteekayo tujja kuba tugiraba bulungi nnyo. Ebizibu bikyali bingi nnyo wano. Tulaba nga Muhoozi Kainerugaba Chief of Defence Force olutalo terukomye ku foreign interests zokka wabula aluyimusizza lutuuse ne opposition wano eya mu Uganda. Leader of opposition tamwagala mu office amulemesezza obulamu amulemesezza okwetaaya lwaki buli kyamu kyagenda maaso n'okukola leader of opposition yakikriticizinga mu parliament. Lwaki omuntu omu afuukidde parliament akayinja mu ngatto. Parliament yonna kati yafuuka dormant olw'omusajja omu agenda maaso n'ojja outstandinga kakati bamuyeeyeza naye nga mmwe temukyegomba era temukiraba ekitiibwa kyateeka mu parliament yaffe olukiiko olukulu ssetteesezo y'eggwanga Uganda. Mazima ddala omuntu ng'ono twandibadde tulwana mulwane oba twandibadde tumwebaza bwebaza tugamba naye ono opposition leader of opposition ono akoze asinze ne ayigeggi kalabaalaba kaliisoliiso wa gavumenti aliyo alya ssente za bwereere talina byakola. Omusajja akola ebyamakulu wuuyo Joel Ssenyonyi naye ate bamulimirira empinda. Okyali ku Yugi Update CV tukyeyongerayo gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Kakati okuzzaako emabega katono ebigambo bino bituzaalidde kalumanywera. Tujjukira omwaka ogwa 2025 Chief of Defence Force Muhoozi Kainerugaba yavaayo n'akola statement era endala. Ng'era eno statement eno katono etuzaalire kalumanywera nga bannayuganda.
we yavaayo n'atanula n'akola ultimate statement ng'agamba ambasada wa America William Pope amuwadde essaawa mbala okuba ng'akuttemu omugugu bwe ng'ayolekedde ewaabwe ku butaka alemera kuddamu kulinnya ku ssemazinga wa Afirika wano taddamu kulinnya ku ttaka lya Afirika tamwetaaga era nga Muhoozi agenda maaso n'okuba ng'agamba nti ono yali atattanye ekitiibwa kya kitaawe Mwami Yoweri Kaguta Museveni obutamussaamu kitiibwa naye ensonga tetwazimanyaako tujjukira olutalo olwagenda mu maaso olw'okuwaanisiganya ebigambo wabula n'oluvannyuma Muhoozi kyamulya era n'akola statement ezeekubajje era tujjukira bulungi nnyo bano baatuuka ekisa ne batuukako ne mu State House Mwami Yoweri Kaguta Museveni n'abatabaganya ng'ababuuza ki ekibadde wabula America yasirika newankubadde bakola statement William Pope ambassador avayo n'agamba nga Muhoozi nga bagamba nti amuwadde essaawa mbale aveeyo yeetondere Mwami Yoweri Kaguta Museveni naye kennyini William Pope n'agamba talina nsonga ya kwetonda kuba talina kye yakoze era talina n'omugu agenda kwetondera wabula oluvannyuma nga wayise ebbanga tulaba nga ebintu ebyo bivaayo ate bikomawo ebyayita ebyo nga bikomawo mu maaso njagala nkujjukiza bikomawo bitya nagambye wano okubeera kuyiga kwokka ku Yogi Update CV we twali tumaliriza akalulu ka 2026 ng'ennaku z'omwezi 15-18 awo wensobi we yakolebwa omukulembeze w'ekibiina kya National Platform we yabafulukako n'adduka ne batandika omuwenja obuseenene ate kyaleetera Muhoozi Kainerugaba otandika okukola ensobi endala mu nsobi ze yakola yalumbiramu eggwanga erya Amerika mu kuwenja n'okuteekamu ssente n'okugulirira ab'ebyokwerinda abangi ennyo Kamala ne babayiwa bataliyani ne bataliyani waliwo ezaayibwa mu maka ge wali eri ku State House y'omukulembeze w'ekibiina kya National Platform Kasangati oba Magere abamu ne bayiibwa ne baweebwa ssente bayiibwa ku nsiko ne batandika okuwenja Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bamuwenja buseenene baali bakakasa era nga balina proof tannafuluma mu Uganda yali abasindikira ne message n'obubaka obalaga nti mwali nnyo ate era ali live and kicking ng'abalaga n'entambula ze nva wano enzira wano enzira eri ekyo nno kyabamalako enviri ku mutwe mu bigambo bye yali agenda mu maaso n'okubeera nga apostinga n'embulawo ye yeewuunyisa gavumenti kubanga yalinako abakuumi baali 3 bamukwata mundu era bo missoni yaabwe yali nti singa asuula akalulu ati mu kaseera ng'ali mu kudda wakaawe eyo gye tugenda omusibira ku house arrest agenda fulumamu naye moloka zaavuga paka mu maka ge ne ziyingira naye nga Robert Kyagulanyi Ssentamu taliimu kino tebaakitegeera era baakuumanga lugo nga Lubaale yafuluka dda nga Lubaale mubbi oli ku Yogi Update CV n'oluvannyuma gavumenti yassaamu ssente omutitimbe n'omutitimbe bagende maaso n'okuba nga bawenja omukulembeze ono w'ekibiina kya National Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu weewaawo baamuwenja baanoonya naye yabula oluvannyuma lw'okumubula wano ensobi yagira eya Chief of Defence Force n'avaayo n'alumbagana eggwanga erya America n'aligamba nti amaze otegeera n'ofuna investigation akoze okunoonyereza nga source zimulaga nti mu America embassy y'America yeenyigidde mu kubuzawo Robert Kyagulanyi Ssentamu bamukwese bamubuuzizzaawo naye bajja kajjuutuka we yali amaya nga tannakola statement eyo yasooka n'atiisatiisa n'agamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu oba mugezi weeweeyo mu maaso g'ebyokwerinda weeweeyo ku poliisi mangu bakwate ukolawo nga bali katu nga tetumanya basajja bamwagaza ki ngeno bakola statement tulina kitumwagaza Robert Kyagulanyi Ssentamu akomewo akola emirimu gye bagenda maaso n'okumutiisatiisa nga bamanye ekijja si muntu kakati n'alumbagana embassy ya America embassy ya Sirika teyamuddamu mu kaseera ako wabula twalaba nga ate reply ku luno
yaviira ddala mu ggwanga erya Amerika nga senita mulamba amanyikiddwa nga Jim Reith yavaayo teyakoma kusindikira Muhoozi bubaka bwokka wabula yasindikira n'obubaka administration ya Donald Trump. We yamala okukola statement nga alabula Muhoozi Kainerugaba Chief of Defence Force nti bukyanga agenda mu maaso na kugula bifulukwa ku luno yaggudde ekirimu omuntu era n'amuwuninga n'amugamba ku luno yagalinnye gye gava. Statement z'ogenza okukola n'amugamba togenda bukanaku kukola statement ezitattana ekitiibwa kyaffe n'otufuula anisekiwa mu byokwerinda nga tutunula butunuzi. N'agamba ku lw'ensonga eyo tugenda sazaamu enkolagana yaffe gye tuyina wakati w'ebyokwerinda byonna all diplomatic ties in security ties gye tuyina n'eggwanga eya Uganda. Era n'agamba nawandiikira Donald Trump administration ye ng'amugamba ayagala bamusindikire documentaries eziraga engeri Uganda gyekulaganamu n'eggwanga erya Amerika. Enkolagana yaabwe yonna ayagala agyawunjuliza agitegeere. Ayagala kusazaamu diplomatic ties in security ties. Kyabatuulamu njagala okutegeeza nti kyabatuulamu okumanya kyabatuulamu batuuka ku extent evaayo nga babaayo PDF okusaabulula ku bigambo ebyayogeddwa Chief of Defence Force Kainerugaba. Ndowooza bamutuuzaamu n'addamu n'akola statement ng'agamba nti nze n'onteekako sanctions z'oyagala as long as enkolagana yaffe naffe diplomatic ties zaffe zikyaliwo n'eggwanga erya Amerika. Naye nga mu kusooka yaluggulira ku pata n'agamba ayagala kusazaamu enkolagana ya ggwanga erya Amerika nayo. Of course bano abasajja tebalina kye bakweguyaako. After all tolina kye baprovidingira era tolina kye bateera ku mmeeza. After all badde bakulaba nga okukuta n'omu Russia n'aba China kati bo tebalina kye bakwagaza. Era statement eno omukolebwa kyakulaga nti n'abasajja bano ekyokubanga enkolagana yaabwe n'amawanga gano ageebunaayira esaziddwamu kibanyigirira ddala nnyo era kibafuula banafu. Kati wano Senator Jim Reith amugamba togenda kutunulira ng'okola statement ezivvoola security yaffe nga tutunula. Awo yali agasse ebyemabega byonna wakuba teyabyatula na bino ebyaliwo omwaka ogwa 2025 ng'alumbaganye Ambassador William Pope ng'agenda mu maaso n'okubeera nga amukomandinga mbu ajja amwetondere oba si ekyagenda mugoba mu ggwanga erya Uganda. Byonna baali babiraba nga balinda time. It's just a matter of time. Kakati bavuddeyo mu ngeri bweti. Nandaze nnyo naye katugende mu maaso. Chief of Defence Force yagasseeko ng'agamba Uganda had to contend with what he called agent of foreign interest and neo-colonialist sympathizers intent on undermining the country's independence and development. Bino byadde bigambo bya Chief of Defence Force kyola nkugee tosanyuka nnyo ng'agenda mu maaso n'okubeera ng'awera ennemba n'abasajja abo abeeru. Era abagambye mu statement ye nti Uganda erina okugenda mu maaso n'okukwatako kwabo bayise nga ba agent ba foreign agents abalina interest mu nkolagana gye bayita neo-colonialist abalina obufuzi obw'owabweru abasympathizinga obufuzi obw'owabweru. Abo bagenda mu maaso n'okuba nga balina ekigendererwa okwandamayininga n'okutyoboola ekitiibwa ky'eggwanga Uganda saako n'enkulaakulana y'eggwanga Uganda saako n'obwetwaze bw'eggwanga Uganda. Agamba abo nabo tugenda bakwatako. Bani bayita foreign agents. Juzi twalaba kyayita foreign agents nga kirala nnyo katungero kirabamu wano mu sovereignty bill mwakiraba nga tugamba maaso n'ogisoma wano ku Yugi Update TV. Kibaali bayise foreign agents mwakiraba gwe kyali kirina we kikulekera. Jja mu comment section otubuulire. Ayongerako ng'agamba we are very aware of the insidious mechanization of negative elements agents
against our countries, but the good news is that we will not permit their shiny kigambo kino oluzungu sirutegedde we shall not permit their shenaniganism. Muhoozi bw'atyo bw'agambye agamba tukimanyi bulungi nnyo balinamu enkola eziri negative, tulinamu negative elements eri eggwanga lyaffe, naye amawulire amalungi tetugenda permittinga nkola eno kubeerawo mu ggwanga lyaffe. Ebadde ebigambo bya Chief of Defence Force. Muhoozi agasseeko ng'agamba nti tagenda toleratinga ne bano bayita foreign interest. Foreign interest ye gwe bagamba agenda mu maaso n'okuba ng'olina information gy'owa oba ng'ey'ebweru, oba ng'olina kampuni gy'okolera nga y'amawanga ag'ebweru, oba ng'olina omukutu n'ogumu gw'okolera nga gukusasula okuva amawanga ag'ebweru. Kati nga olaba ba tiktokers, ba youtubers, baani abo be batwalanga ba agents, ba foreign agents. Kati gwe abadde agenda maaso n'okusanyuka ng'ogamba omusajja mulimirira empiira, olaba ekikuyingiriramu. Muhoozi ta-identifyinze nsi yonna yonna oba organization n'emu oba individual n'omu, era taprovidinze evidence okusupportinga claims ze zagenda maaso n'okiclaiminga. Naye nga wenkugambye mabegako abadde ajja abeera kabwanango n'amawanga gano ag'ebweru era adde tebalima kambugu kuki ng'ekimuviirako ebizibu era ekimuzaalira ebizibu gwe mukutu guno ogwa Twitter. Buli wawulira nga ayagala okubaako kyakola n'okufuuka famous nga wubayo olubi lw'ekigere nga bakasukayo akagambo nga bakangamu ng'oluusi abagamba abanaye mbadde ensaaga nga yeerabidde nti nno akulembera ggwanga era presentinga ggwanga nga Chief of Defence Force. He has a high command ate era ng'alina kye bayita decision making. So zino ensonga si za kusaaga, ziba zitattana ekitiibwa ky'eggwanga Uganda. Remarks ze zino zize mu kaseera nga political skin egenda maaso n'okubeera nga ewereba. Ngeno tulaba ba several opposition politician bagenda maaso n'okubeera nga bawere ennemba ne government basibibwa, bateekebwako charges, bateekebwa mu police custody, ate n'okubanga bateekebwako ogw'obutujju mu ggwanga. Bino tuze tubiraba. Kati wakola statement ng'eno gwe munnabyabufuzi oba tolina ssanyuka, genda maaso nakubeera kwerinda ki ekiddako oluvannyuma lw'okola statement ng'ezo. Gavumenti egamba prosecutions babeesingira ku criminal investigation saako ne evidence olwo nga tebannatwalibwa mu kkooti. Ne wano tulaba sitekikola, abantu bawambibwa buwambibwa nga tewali evidence, nga tewali criminal investigation, nga tebakoze kunoonyereza oba omusango ogwo izitwe civil case oba a criminal case. Omanyi byawukana. Kati no opposition bano aba opposition abakulembeze saako ne groups zaabwe bagamba security agents bagenda maaso n'okutagetinga aba bagenda maaso n'okucriticizinga government. Tewali kunoonyereza kwe bakola, tewali investigation ekolebwa, wabula bakwatibwa ne bawambibwa. Okwadressinga Muhoozi bino byonna bigambo yabyogedde nga bagenda maaso n'okwadressinga ba new recruits mu magye. Muhoozi yagenze maaso n'okwoutlininga measures ne aims okumprovinga condition eri mu Uganda People's Defence Force, okukyusa embeera oba okulya obulungi oba oli abo banaabongera ne kasente naye ekyo teyakikonyeeko. Era ng'agamba we are progressively improving issues of remunerations of our officers and militants and are gradually expanding the equality and the quantity of accommodation facilities. Yakonye ku accommodation okukyusa quality ne quantity ey'amagye ey'aba officers babafuula ekintu ekyanjawulo. Omanyi omufiisa yena atwalibwanga just kintu, just why bagamba the quantity yo balina ogyongezaako ne quality bakukyuse, kitegeeza agenda ku improvinga slow skills, babongere mu skills, accommodation, facilitation, ngoba facilitatinga mu nsonga ezimu, ensula nayo bagenda girongoosa. Era yagasseeko ng'agamba we are also working on delivering modern offices, facilities and operations plan center. Tibagenda maaso n'okwongerako okukola
okudevalinga modern offices zongera ku mutindo, facilities bazongere ku mutindo, kyako ne operations plan zonna ezigenda maaso n'okolebwa mu operation centers bazitumbule zibeere nga ziri ku modern standard. Byebadde ebigambo bya Chief of Defence Force Muhoozi Kainerugaba. Era President Yoweri Kaguta Museveni yagenze maaso n'okubeera nga ensonga eno agyogerako nga Tamu Kisanja egenda okubeera no siriipu. Yagenze maaso nayo n'ogyogerako. Nkugambye baali recruitinze amagye agawera mu 1,000 naye ng'agenda maaso n'okusindika obubaka eri abo bayise ba foreign agents saako ne ba foreigners bennyini naye bano njukira nkugambye be bayimirizaawo gavumenti eno singa baagala okuwunzika bakuggyako obuyambi nga olaba bakola Paul Kagame bamuggyako ebitundu 97 ku 100 ebya funds zaali zimuweebwa. Kitegeeza ki? Miliyoni zaali 2.6 ez'edola za Amerika ezaali zimuweebwa buli mwaka, kati n'asalibwako ebitundu 97 ku 100. Kati Paul Kagame aweebwa dollars miliyoni 6 zokka, miliyoni 2 zamusabibwako tezikyamuweebwa. Ezo zonna nga measures ezigira mu sanctions olw'okuba yagaana okuwithdrawinga amagye okuva mu Eastern Democratic Republic of Congo. Obadde muwuliriza mulungi nnyo, obadde oli ku Yugi Update TV nga kw'osinzira obbanga otuwuliriza era nga mbategeeza nti nno mbaagala nnyo, mwebale kwekuumira nga bulijjo. Omu babiri kambasomeyo n'oluvannyuma tuwunzike. Moni Dogi webale kubeerako. Sylvia Naka webale kubeerako. Davidson nawe webale kubeerako. Ani omulala wano? Ani omulala aweereza ku bubaka? Davidson maze okusoma. Peter Asiimwe webale kubeerako. Charles Mutumba nawe webale kubeerako. Charles Mutumba obeerako nnyo, naawe nkutumiddeko nnyo. Ogambye you need to learn how our government works. Otafile works for the government. Okay, Otafile works for the government tuganye naye. Okay, kale ekyo tukitegedde. Oli ku Yugi Update TV, munzikirize nkomaawo, mbaagala nnyo, mweraba.